Omanya ddi omusambwa nti gwakuwasa? Era omanya ddi nti buli w'obeera oba n'omusajja wo mu nnyumba oba buli w'oyita, tugambe oli musajja naye ng'olina omusambwa gw'obeera nagwo nga mukyala, oyawula ddi ekintu kino tikirabika nina omukyala gwe mpita naye, era obubonero bulabira ku ki? Omuntu ow'ekikula kino ye muntu abeera awo nga bw'afumbirwa. Omusajja tebalitegeeragana, omusajja babeera mu kuyombagana. Bw'oba mukyala ne bw'okola emirimu egyenkana ki, ne bw'oyolesa empisa ez'enkana ki, ne bw'okola ne weegula tosiimibwa, ne bw'obeera nga toli mwenzi bakusibako ekyobwenzi, ne bw'obeera nga ggwe olaba buli kimu okikola nga bwe kyandibadde, bwe mutuuka okutuula mu nsonga z'obufumbo buli kibi kiba kidda gy'oli, ate era omusango babeera bagukusingisa. Ne bw'oba musajja ng'oliko embeera eno, era omukazi bw'aloopa mu bazadde oba mu b'emikwano oba nga mutudde mu nsonga zonna ez'amaka, omukazi alaga nti akusinga. Omuntu aliko embeera eno obeera ofuna ebirooto ebiraga nti olina muganzi wo mu kirooto, era buli w'oba nga weebase oli ajja n'akusaba omukwano mu bulungi, era ng'olaba best friend wo. Bw'aba mukyala afuna abasajja ab'enjawulo bamusaba omukwano era ng'ategeeragana nabo bulungi, olw'olumu okuloota nga oli mu maka ga musajja oba mu kisenge oba nga munyumya akaboozi k'ekikulu. Abakyala abamu okulootanga embaga eza buli budde, oba okuloota okwanjula, oba okulootanga nga bali mu bifo ebimu nga church olw'okugatta abagole, naye ng'oluusi omugole omukazi talabika. Omugole omukazi obutalabika kiba kitegeeza nti ye ggwe kati mu kifo kiri eky'ekirooto oyo abeera editing nti mu butalabika bw'omugole omukazi gwe wennyini aloota ye ggwe, kati ekifo kiri kiba kirina kubeera kyereere. Mulimu abamu abaloota ng'alaba embaga naye ng'alaba metroni, emperekeze, biki, naye ng'omugole omukazi mu budde obwo taliiwo. Kati ekirooto ekyo kiba kitegeeza nti bakugamba nga yakugamba, gwe wennyini nnyini aloota. Obuteeraba wali kabonero akategeeza nti omukolo gwo gugwo gw'ofumbirwa. Omanya ddi nti emisambwa gyankuba kadaali oba gyankuba ekidaala n'okunnyanjula ne ginnyanjula? Omuntu yenna aliko lubaale, kyetuva tubagamba nti mufeeyo mwefeeko, kubanga embeera eno ng'ekuliko tolina future gy'osobola kufuna mu maaso, tolina kirungi ky'osobola kufuna mu maaso, tolina mulimu gw'osobola kufuna ne gukubeerera oba ne guba gwa nkalakkalira, tolina bufumbo bw'osobola kufuna ne bubeerera. Musobola okwefuna nga muli bafumbo ne mwesuubiza buli kimu, sayidi y'omusajja nga yeeyisa bulungi era nga omusajja mugabi, nga ne waka dda bukyali ng'era mwogera olulimi lumu, nga n'omukazi ewaka olabya ddala nga yakutegeera, era obufumbo bwo ne bufa. Okitegedde? Omukazi yenna bw'aba ng'alina ebirooto ebyakadaali, ebyokwanjula, eby'emperekeze, ebyamagattibwa mu makyaki oba mizikiti, ekintu ky'amaka aba tasobola kubeera nakyo. Era si kirungi mukazi kubeera nti omusajja ateeseteese okukyala ewammwe naye nga weeyolekerwa ebirooto ebyo. Singa amazima gaaliwo wandibadde oyogera bukyali n'ogamba tompasa, nina bba wange, nina omusajja. Okuggyako nga bw'onoogamba nti omukazi asirike, nga bw'onoogamba nti essanyu ly'ensi omuntu yandibadde aligabanako, essanyu ly'ensi buli omu alyetaaga okulifunako. Bw'ati omukazi n'asirika n'omala ebiseera n'ojja ewaabwe n'oyanjula, ne babuuza ebintu tubirye ne bagamba nti ye, n'owaayo obutitimbe bwa ssente, omukazi aloota waliwo amukuba ekidaala omulala ate naawe ozze mukuba kidaala. Omukazi aloota alina ba boyfriend be abamukwana mu kiro, omukazi aloota alina amaka g'alimu
naye nga tagategeerera nga tamanyi ga musajja ki, naye n'asirika olw'okuba ayagala kusanyula ensi, ayagala banne bamulabeko, mikwano gye nga bw'awonye ekisiraani, era ng'ewaka bw'aleeseewo erinnya nti bafumbirwa. Bw'otyo ng'oleeta bintu nga mulagaanya lunaku lwa mbaga oba lwa magattibwa. Kyokka bbaawe oli gwe yazaalwa naye oba gw'ayita naye omusambwa guli ku mukolo gubaako. Okitegedde, gubaako era ne gubaleka ne mugenda mu maaso n'ensonga eyo, kuba omuntu alina okuba n'obutonde bwe, alina okusanyusibwamu. Gubaleka nga mugenda mu maka nga muzaala omwana asooka. Bwe buteekendereza, omwana asooka asobola okuba ow'ekiso oba ow'okubalongoosaamu. Bubonero ki bw'omanyira nti amaka gange galimu ekirala? Kwe kutuuka mu ddwaliro ng'omukazi akozesezza buli ddagala naye n'abeera nga ate bagamba alemereddwa, naye nga buli ddagala alikozesezza okumenya byonna bagamba alemereddwa wa kulongoosebwa. Akabonero akalala ye mukazi okufuna olubuto ne luvaamu. Okitegedde, ne luvaamu. Wabeerawo emyoyo egiba tegyakusiima. Omukazi okufuna olubuto n'aluzalira ku myezi egisusseemu. Waliwo emyoyo egiba tegyasiima omusajja ono. Omukazi okuvaamu olubuto olusooka n'avaamu olwokubiri, omukazi yandibadde anoba bunobi. Waliwo ekituntundu eky'obutalabika ffe kye tulaba naye nga kitudde mu bw'omuzimu, ekitegeeza nti omusajja ono mu kituntundu ky'empewo eziwaba omukazi ono tezaamusiima. Waliwo ebintu bingi abantu bye basudde ne bye bandibadde baddamu okwetegereza n'okulaba. Okitegedde, kakati embeera z'abafumbo sayinizi nnyingi ezitegeeza nti amaka go mafu, amaka go si malamu. Okitegedde, okuzaala abaana abatatuuse, kyokka bwe tuddako mu bannassaayansi bajja kugamba nti omukazi alina nabbuguma. Bwe tudda mu butalabika, tuuza omukazi, omukazi nga tannaba kugenda mugamba nti alina nabbuguma, omukazi asooka atuule wansi ayogere ebintu by'alaba nga yeebase. Singa abantu tebatawana na malwaliro ku nsonga ezimu, abantu abasinga obungi amalwaliro geetaagisa kuba omuntu alwala, omuntu alina ennyama, ate ennyama nnamu, ate ennyama eyigganyizibwa obuwuka, era omuntu alumbibwa endwadde. Ekyo ekitundu weekiri, naye oyawula ddi ekitundu ky'eddwaliro n'ekitundu kye wandibadde otuulaawo n'omanya? Si buli kintu ekigudde ku bulamu bw'omuntu nti ddwaliro. Okugeza, omwana ayinza okukera ku makya n'asanyalalako omukono oba n'asanyalalako okugulu, kyokka bw'onoogenda mu ddwaliro bo tebajja kugaana kujjanjaba, era bajja kugamba nti omusaayi mutono oba amazzi matono, bakulagira by'olina okulya, naye ng'era tewajja kubulawo ddagala lye bakuwa kumira oba kukubwa. Mbadde nsaba omuntu yenna ng'aguliddwako embeera eyo, omuzadde yandibadde atuula wansi n'abuuza omwana yennyini atuukiddwako ekizibu ekyo, bwe weebaka biki by'olaba? Waliwo ebintu bye tusuula ebbali kyokka ng'ate y'ensonga enkulu. Waliwo ebintu bye tusuula omuguluka kyokka ng'ate y'ensonga enkulu. Waliwo ebintu bye tutafaako kyokka ng'ate y'ensonga enkulu nga yeevaako kanaaluzaalawo omuntu. Ekirwadde yakitwala mu ddwaliro ng'asaaga nga kitono ne kikula, kyokka ng'obujjanjabi tebubuze era ng'essente bayisasula, ne bakyusa n'eddwaliro ne bagenda mu ddala. Ku luli bajjanjaba kino, olwaleero kirala kye kimezeewo. Ku luno bakebedde kino, mu ddwaliro ne bakiraba ne bakiwaako alipoota, kyokka bwe bakijjanjaba omuntu y'omu ne kisengukira mu kkowe eddala. Abantu abasinga tebalaba. Omukyala ovuddemu olubuto olusooka, tuula ne balo, mugambe nti bwe mba neebase, nina omukyala gwe ndaba, gwe neeyolekera, nina ebintu ebiba bingoba ekiro, ndoota abaana abalongo oba ndoota kino na kino. Mutuule ng'abafumbo, mwegeyeemu. Teri kirooto kya bulimba, teri kirooto kitali kyekyo, teri kirooto kyogera ku kintu nga tekiribaawo. Ekirooto tekivunda. Kye mulina okumanya bannammwe ab'obulenzi n'ab'obuwala, ensi eno etudde mu bituntundu bibiri.
enseenene etudde mu kitundu eky'obuntu nga ye muntu omulamu, enseenene etudde mu kitundu eky'obutalabika nga bwe bw'embuyaga. Ebituntundu byombi bitambulira kumu. Omuntu atudde mu kitundu eky'obuntu ng'omuntu alya emmere era ow'ennyama era ow'omubiri, kyokka ng'omuntu aliko ekitundu eky'omwoyo gye twandiyise malayika. Ekitundutundu ekyo ekya malayika ky'amaanyi nnyo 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 era kivuganya emirundi 98 ku buli 100 eri omuntu ono. Omuntu omulamu avuganya ebituntundu by'obutalabika emirundi 10 ku buli 100 kubanga batalina maanyi. Ekisooka, omuntu omulamu oba tolaba, omuntu omulamu oba oliko akatambaala ku maaso, omuntu omulamu ovuganya n'obutalabika ku 100 ebituntundu nga 10 oba 12 oba 15. Kitegeeza nti obutalabika tobulinaako maanyi kuba tobulaba bwatwekweka, kyokka obutalabika bulina amaanyi ku muntu ku 100 ebitundutundu 98 ku 99. Kitegeeza nti obutalabika bwe bufuga ekitundutundu kino ekiramu. Era ekitundutundu ekiramu tugambe oli muntu, bingi nnyo by'oteekateeka okukola n'okutuukako ne pulaani mu bulamu bwo ne bifa muguluka, kyokka nga tewaliwo akuziyizza muntu munno, tewali waggaanye, naye buli kyokola ne kigaana. N'oteesa okulima ennyaanya naye nga tomanyi kiddako n'ekiri mu mwezi okujja, naye ng'obutalabika bwe bubirinnyamu eggere era ne bukuwa pulaani enfu. Okitegedde? Omuntu ng'ali mu maka mufimbiriganiddwa, ebirooto omusajja by'afuna n'omukazi by'afuna mwe muli ansa y'amaka ago. Tulibeera ffenna oba nedda? Omulya mmere ne bw'ovuganya ng'obutalabika bugamba temulina kuba mwenna era temusobola kuba mwenna. Okitegedde? Omulya mmere ne bw'ovuganya nga waliwo ekigaanye era kiba kigaanye. Bangi bali mu maka, bangi bamala ebiseera, naye ng'omukyala alina omusajja ajja wakati nga yeebase ne banyumya akawuzi k'ekikulu ne yamwebakako ne beekola bye beekoze n'amala n'agenda. Ate oli bw'amala omusajja ow'omumaka naye n'addako. Naye ng'oli atalabika, enzija gy'ajjamu ajja ne bateesa bulungi era mu kirooto omwo baba beemanyi, omukyala aba alaga nti omusajja ono amumanyi. Waakiri ajjira mu muntu ow'oku kyalo gw'omanyi, oba mu musajja eyafa edda, oba mu kituntundu ky'omusajja yakwagalako. Okitegedde? Mu kirooto omwo omukyalo ono babeera bamanyiganye n'omuntu oyo, kuba tebibeera byamukwata oba mukakaboozi. Mu kirooto baba bamanyiganye. Omukyalo ono bw'azuukuka mu buliwo anyiiga, abamu anyiiga ng'alaba ekikolwa ky'abaddemu, n'ekituntundu eky'obwempewo alaba tekijja, kubanga omuntu atalabika bwe bamaze ekikolwa ate n'abula. Abakyala abamu azuukukira ddala nga ddala akikoze, ng'era omubiri gwe gufiirinze ekyo, ng'era ne wansi tewali kyekimu, nga yenna atabuse oba nga atobye bulungi nnyo, naye ng'ate ekimutuusizzaako ekyo bwe kimaze, omukyala ono n'azuukuka kiri ne kibula. Omuntu atuukibwako embeera eyo ng'oli mu maka, lwakuba nti omuntu tasobola kwegoba. Ebyensi bibuzaabuza, ebyensi bizibu. Wadde omukyala aloota bw'atyo, naye era asobola okukeera enkya n'agamba omwami nti, mwami, kirabika tetujja kubeera ffenna ndoota bwe nti. Era omusajja tasobola kukkiriza olw'ensonga nti babeera bategeeragana. Wabula mu kuba nga tasobola kukkiriza, abantu bandibadde bagezi ne batambulako ne beebuuza ne beenoonya kiki ekyagala okusaanyaawo amaka gaffe. Akati twagala tulabe omukyalo ono. Omukyalo ono alabika ye Jazimiri oba Jaze oba Jazimiri. Omukyalo ono alina ekirooto ekiraga nti ku mukono gwe ogwa kkono yaloose nga gusaliddwako enjala ne ku kigere kye ekya ddyo.
kyokka omwami ye yabadde azimusalako, wabula yagenze okulaba nga n'omwami ku mukono gwe yeesazeeko enjala era ne ku kigere kye ne yeesalako enjala. Z'enjala z'abantu babiri, omwami oli n'azigatta wamu. Ekitundutundu ekyo kyadde kimala okulaga nti olina omusambwa ogwakuwasa, era omusambwa ogwo tosobola era toliba na maka gankalakkalira noyatula nti nze namwandu wa gundi, abaana 12 nabazaala mu gundi era abakageega genatandika nago. Ojja kubeera nga nfa za luguudo, ojja kubeera nga kyewuuwo, ojja kubeera nga kyakulya. Bajja kuyita nnyo keeki, bajja kuwoomerwa, bajja kuwaana, naye nga mubakuwaana tewali alibeera ekyo ky'oyagala. Ojja kubeerako nakyeyombekedde, ojja kubungeeta mu basajja, ojja kutuuka obikole ne wansi watuuke wakunyiigire wagambe nti tewandibadde ggwe, olw'ensonga tiwalema okwezuula, walema okwemanya. Omusajja akusazeeko enjala ku mukono gwo, n'akusalako enjala ku kigere kyo ekya ddyo, omusajja n'amala ne yeesalako ku bigere ne ku mikono, enjala ezo n'azigatta wamu. Kyokka omusajja oyo tosobola kwefumiitiriza n'omanya nti omusajja ono y'ani. Kale ebintu ebisinga obungi tulina okubyegendereza, tulina okugezaako okulabika nti tubisalira amagezi. Omusajja oyo si mulala ogwo musambwa, oliko obwakabaka era nga bakabaka abo tulina bakabaka abagwa mu biti 3 abatudde ku masiga 3 omuva ekitundutundu ekyo ekyakaggwa ensonyi ekyakaseegu. Ekitundutundu kya Kaseegu teri mmandwa gye bayita Kaseegu, wabula emisambwa gyeyubulira mu kitundutundu ekyo jjo nga jjo buli musambwa. Ejjembe lisobola okweyubulira mu katundu ako ka Kaseegu, omusambwa gusobola okweyubulira mu katundu ako ka Kaseegu, ate n'abaana basobola okweyubuliramu mu katundutundu omuzadde w'alabira nga yeegatta n'omwana we, mu katundutundu omuntu w'alabira nga yeegatta ne sisita we oba bulaaza we. Waliwo ebitundutundu ebirala oli w'alootera nga yeegatta ne taata kitaawe. Kye kitundutundu eky'amawemuukirano. Kyokka ekitundutundu ekyo Lubaale okukikuloosa tekitegeeza nti Lubaale ye musiru oba ye Kaseegu, wabula Lubaale okikuloosa abaakulaga ebifa mu famire yammwe okuva emabega. Bajjajjammwe abaakusooka baayitako mawemuukirano bwe gatyo naye nga gaabanga ga kyama, ng'oli bw'anaayagala muganda we ku luggya oluusi bantu bakulu naye nga teriiyo abalabye, kye bayita mawemuukirano, kye bayita amawano. Amawano ag'engeri eyo tebanaazaga manaaze, era omusawo tasobola gakolera mikolo n'agaggyawo. Amawemuukirano ag'enkola eyo gaba gatudde mu Lubaale oyo nga yazuukusa akatuntundu k'obutonzi, era nga ne bwe musamira ku kika tebisobola kutereera. Bangi bazimbye amasabo, bangi bawanze amayembe, bangi bakuŋŋanye nga kamunye bagenda ku musawo baaze Lubaale. Tebikoze era tebivudde mu mulamwa wabula okwongera okwawukana. Teri kintu ky'osobola kuteekawo nga Lubaale akubanjiza mu kkubo bwe lityo ne kibeerawo ne kikola. Ekintu kye tulaba ekyandibadde ng'ekyamakulu ekyandibadde kikola kyandibadde kibbo kya muzimu, endeku y'omuzimu, ebyambalo by'omuzimu. Awo n'otandika okwenoonya ne weezuula. Kyokka bwe weenoonyako ekitono wandibadde ozzaako ensumbi, eryato, ensawo, ekibbo, effumu lya Lubaale, endeku eŋŋunda. Ogwo nno gwe mutendera gw'osobola okukomako nga tonnaba kuwalampa birala. Tozimba kasubi ng'okyaloota ebikolwa eby'amawemuukirano, okyaloota ebikolwa byakaggwa ensonyi ebya Kaseegu, oloota weegatta ne sisita wo, oloota weegatta n'omwana. Waliwo omusajja mu kirooto ajja nga boyfriend wo era ng'omumanyi, wakati ng'okyalaba ebintu ebyo owalampa ensozi, olaba ebinnya, olaba ovuga obugaali, olaba oli mu balongo, olaba abakyala bali bwereere bakukunamira, oloota ng'oli mu bibira, ng'okyaloota ebirooto bwe bityo tewanditawaanyenga kuteekawo kasubi, teyinza kukola, teyinza kuvaamu mulamwa. Lubaale ow'ekitundu ekyo
si bintu era obiteekawo ne bikutunuulira mweyongera kuba bubi, obifukamiramu mweyongera kuba bubi, mu nkyamu emuva engolokofu. Ababiteekawo bwe biba nga bituufu bibeerawo paka lw'oligolola ensobi eziri mu kika. Lubaale si ye mwemu, lubaale si ye museego, wabula emisango mwe mwagyeddiza olw'okuba nti gw'oliwo ku mulembe guno buli avaawo asigirwa. Bajjajja ba baakusooka abaasobyanga ebintu bino olw'obutabitegeera baaseerera, baazaawa. Abalamu abaliwo olwaleero mmwe muttaanya n'okuddaabiriza ezo enjatika ezaalekebwa abaabasooka. N'olwekyo gwe musango gwe tutambula nagwo. Tutudde ku misango gye tutazza, tutudde ku misango gye tutamanyiko mayitire. Bwe mbagambira lwoya lwa mu nnyindo, omuntu tambula nga tomaze ktakibwa, tambula tolinda kulwala, kubanga omuntu alota bw'atyo ebimusasulwamu mu maaso ze ndwadde, bwe bwavu, kwe kukyayibwa, kwe kuyitibwa omulogo nga buli wamu tojjaawo, kwe kubeera nga buli kibi kiggukira wuwo, kwe kukolanga ebirungi nga tosiimibwa. Onookulembezangamu olutwe lwaloota bw'atyo, olikulembezangamu okufiirizibwa, okuwaayirizibwa, okwogerwako, okukulogesanga by'otaloga. Buli omu navayo naga nti gondoga. Lwaki? Ekitundutundu kya mwemuukirano, ekitundutundu kya kaseegu, ekitundutundu kya kaggwa ensonyi bwe kiba nga kibanja omuntu, kisindika nnyo, kyefuula obwakabaka bulamu. Enkya n'oloota ekitundutundu ky'omusajja ng'ali mu biddugavu naye ng'asibye amadreedi. Enkya n'oloota obuwanga bw'abafu. Enkya n'oloota ng'ogwa mu binnya. Enkya n'oloota embizzi ng'oziraba awo. Luli n'oloota ente nga zikugoba. Luli n'oloota omusajja ali mu biddugavu. Oluusi n'oloota akazikiza. Ezo zonna mpenduzi w'enduzi. Empenduzi w'enduzi ezo tosobola kubeera wantu n'ofunirawo mirembe. Gwe mwana ggwe ow'obulenzi n'ow'obuwala ng'oli eyo owuliriza. Omuntu alumwa lubaale oyo, lubaale oyo tatereezebwa. Lubaale oyo gwe aterererako gwe, tatereezebwa muntu yenna, teriyo amutereeza. Abantu abasinga baba nga tebannamanya ki kye bali, kati nkibabuulira, luba mulina kikwata bukusu era bw'ekivaako ng'ogenda kuwangattu. Lubaale oyo tatereezebwa muntu yenna. Lubaale oyo tateekebwamu mukono nti atereezebwa. Lubaale oyo aba yeekulungulira mu nnyama yo, aba yeekulungulira ku ggwe. Ekikutaasa kiri kimu, buli ky'olina okukola kyonna olina okutuula wansi n'omanya ebirooto by'obeeramu, ekirooto kye waloose, ekirooto kye wafuna jjo. Ebirooto ebyo n'obiteeka bulungi mu odaazi zaabyo, n'omanya ki ky'olina okusookerako, ki ky'olina okukola. Kyokka ebirooto ebyo by'ofuna olina okutambula ne babikutakutira, ne babikusengekera mu arrangement yaabyo oba mu oda. Bw'otagoberera birooto naye nga oliko lubaale ekika ekyo, oloota amayinja, oloota ovuga obugaali, oloota oyonsa abaana bali bwereere, abakazi bakulaga obwereere bwabwe oba bakukunamira, oba okozesa abakazi mu kirooto. Lubaale oyo omuntu bw'anaaba tatudde wansi kwekkakkanya, abantu bajja kutambula, abantu bajja kuzunga naye tewali kye bajja kufuna. Mujja kuteekawo amasabo, mujja kugula ebisolo bya lubaale, buli kimu mujja kukikola. Naye lubaale oyo bw'atereeranga ejjanga n'ombuuka bangi batandisa ensonga ezo, bangi bazitaddemu ssente, bafumbye ebijjulo, ennyama y'eddungu bagyokezza, emisambwa gizze ku mutwe, gibeebaza okukola, gibeebaza okwewaayo. Kyokka emisambwa egyo girimba. Emisambwa gijja kulinnya ku mutwe kuba omulimu gwagyo kulinnya ku mutwe. Gijja kukwebaza, weebale otuggyeyo ebweru, weebale otusumuludde, kati nkuwadde. Mujja kukobanga ku nkuwadde naye nga nkuwadde temumulaba. Kakati baana mmwe, balenzi mmwe, bawala mmwe, kiki
omuntu kyasobola okumanyirako nti nawasibwa emisambwa kwe kubeeranga ng'olina abakukwana bantu ate mu birooto ng'era olina abakukwana naye nga bantu naye nga bazuukuka tobalaba. Omanya ddi nti mu nnyumba yange mulimu ekigoba abasajja? Kwe kulootanga ng'olaba oli mu maka g'omusajja, omuntu akeera ekya napangisa enju naye nga pulaani ne kyalina okuteekamu waliwo azimuwa. Obutalabika butuwa nnyo pulaani okumanya nga butufuga. Omuntu talina ddoboozi muyo byatalaba, kubanga omuntu talaba, wabula ate omuntu bw'amala okufa bingi byalaba, aggyibako akatambaala ku maaso, kubanga oyinza okuba oli singo, omuzimu ne gulinnya ku mutwe ne gulaba ali e Kampala n'omulimu gwakola. Omuntu amala kufa, ekyo nakyo kitundutundu nga bw'olaba ekiwuka bwe kiyina life cycle eya eggs, pupa oba ne laava. Ebintu n'ebyo nabyo nno sibitegeera bulungi life cycle, n'omuntu alina life cycle. Omuntu mu ntandikwa ng'ajja ku nsi asookera mu kizikiza, lwe lubuto, gwali mulembe muzigi. Katonda kwe yatondera ensi eno gwali gwa kizikiza. Emmunyeenye ye yasooka n'ereeta ekitangaala, oluvannyuma ebitangaazo ebirala ng'omwezi, ng'enjuba ne byetaba mu ebyo Katonda bye yali atonze. Eggi kwe kwabika ebintu bye tulaba mu nsi muno, emiti n'ebiwuka awamu n'abantu. Era ne gye buli eno omuzadde n'aweebwa obwa Katonda obw'oku nsi, era omuzadde n'asigaza obwa Katonda obwo. Era omuntu yenna olulimi obutonzi n'eriiso ettonzi omuntu aliyina obwa Katonda bwaweebwa omuzadde, naga nti gwe mpadde obwa Katonda obw'oku nsi, nze ntondedde mu bwakabaka bwange obw'eggulu. Akati waliwo ebintu ebimu bye tulina okwegendereza. Ebintu ebimu tubirabe naye nga tubyebuuza. Omuntu ng'alina ebintu by'alaba mu kiro nga yeebase, yandibadde yeebuuza nnyo abagezigezi ne bamubuulira obubaka obutegeeza ng'ekiwundu tekinnasamba ddagala. Bangi balwadde endwadde zitategeerekeka, bangi emmaali yaabwe esaanyeewo, bangi beekwasizza abalogo, bangi bataataaganyiziddwa mu maka gaabwe, bangi yatandika n'omukyala ng'amwagala naye ne bataataaganyizibwa, okunoba ne kubeerawo ate amaka ne gataddamu kutereera. Emirimu gy'abantu gifudde, bingi bikyankalanye, pulaani z'abantu tezituuka. Omuntu apulaaninga okutuuka ku kintu naye ne kigaana ng'alaba bw'ati. Eriyo omuntu ng'alina omulimu gw'akola naye nga teyeezimba, nga talina kyalagawo, kyokka nga tanywa mwenge, era nga oba omulaba ali pooli, kyokka nga ssente ze zifa, naye ng'ate baayita nabo mikwano gye, omulimu bakola gwe gumu, ne bo bagenda mu maaso beezimba, poloti baziguze. Naye eriyo abantu ng'alina bantu banne baakola nabo naye nga talina kyalaga, ate nga bo banne baakola nabo balina kibalaga. Eriyo omuntu nga bamugamba tayagala kukola naye nga naye kimugaana okukola takimanyi. Eriyo abazadde nga banyiigira omwana oba ku kyalo nga kuliko omuvubuka gwe banyiigira tayagala kukola, ajja kubba. Ku mirimu egiri mu nsi muno waakiri yandigenze n'aweereza ku sayiti ng'abazadde bayomba, omwana waabwe tayagala kukola, omwana waabwe ngajaba. Kyokka abazadde tebasobola kutuula wansi ne babaako ekintu kye banoonyereza, bambi omuntu oyo tiba butayagala kukola naye aba ayagala ssente, aba ayagala ebyobulungi, aba ayagala aleme kusabiriza naye abeeko n'ekiki. Naye waliwo embeera ey'obutalabika etufuga nnyo ate etuvuga nnyo. Oba yakwezinzeeko olina kumala kutambulako okugitakkuluza, naye yo bwe kwezingako n'ekwesimbamu oba tugirinaako maanyi, oba tosobola kugamba ku ekyo ky'otalaba. Bangi bagenze mu makyaki kubanga omulokole alina olulimi lw'akozesa nti nkugobako buli ekikuliko, nkugobako ebyekika, simanyi nkugobako kino, byonna bikuveeko. Bangi babasabidde embeera egaanyi, bangi bagenze mu makyaki
naye olw'essanyu eribeerayo, ebivuga, ebidongo n'ennyimba n'omusumba okwogera ebigambo ebiwoomera amatu, abantu abasinga obujja ekibasibye mu makyaki naye wadde ewaka singa akubuulira ebintu byalaba oyinza okwewuunya. Eriyo abamu olw'ebigambo ebirungi, services mu makyaki, ebigambo ebiwoomera amatu era ebizzaamu amaanyi, ebigambo ebizzaamu essuubi, ennamba esinga obungi kwegumira ne baddamu essuubi ne baga nti osanga luliba olwo. Musumba n'asabira omuntu ti bwebanga visa ogenda gifuna mu linnya lya Yesu, bwe bafumbo ogenda kubufuna. Mukama ndaga waliwo agenda okufuna kino. Kyaki abantu ababeeramu temubulamu alowooza ku ekyo Musumba kyayogedde. Kale ekyaki zizzaamu essuubi ate era simbi kubanga zibuulirira. Omuntu abadde ayagala okwetuga oluusi nakkakkana ne yekkakkanya. Omuntu abadde agamba nti singa nfa n'envaawo, oluusi n'awulira ebigambo ebyo, oluusi n'addamu essuubi ery'abapasita. Naye teri pasita alikusabira n'akuggyako ekyo. Nkulaba oli mulokole. Waliwo ebintu ebimu by'olina okumanya eby'obutonde nga by'omuntu azaalwa nabyo, nga teri muntu munno asobola kubiseseetula, asobola kubiroga. Nkulaba oli mulokole, oli mwana wa buwala, oli mwana wa bulenzi. Tuula wansi omanye nti omuntu ne bwapalappalanya waliwo ekintu kyotasobola kwawukanya ku muntu. Omuntu mu butonde bwe, abantu basinziira mu bwemyoyo okufuuka abantu. Taata bwe yeegatta ku mukazi amufukamu otuzzi tuli nga tulimu omwoyo. Omwoyo ogwo guba mwoyo mwereere ogutalina mubiri. Eggi ly'omukazi lyo libaawo okulinda omwoyo guno taata gwafuseemu. Eggi ly'omukazi litandike okusonda ebirungo liguliikirize ligufuule kigulina okuba. Era omulimu gw'omukazi ku muntu oba ku mwana kwe kuzimbako body, n'azimbako body, omuzadde n'akuteekateeka nga bw'oliba, bw'olitunula, bw'olifaanana, feesi n'entumbu byonna ebiriba omuzadde yabiteekateeka. N'olwekyo omulimu gw'omusajja kwe kuteekamu mwoyo. Era y'ensonga lwaki omwana abowa ku kikeemu eky'omusajja, kubanga omusajja yateekamu oligeno, omukyala n'azimbako bode. Era bode bw'esaanawo, bode ebeera yali y'amaama, bode bw'esaanawo, omwoyo guno bagutwala ku kika gye guzaalwa. N'olwekyo ebintu ebisinga mulina okubyegendereza. Ensi y'emyoyo gye tutafuddeeko yeefuga buli kimu. Ensi y'emyoyo gwe nga owulira ng'oli mulokole, manya bino: waliwo omuntu kyazaalwa nakyo, nga teri muntu munne alikibaako namaanyi. Wabula ate muntu munno osobola okusinziira ku muntu munno n'akikuwaako amagezi n'okitereeza kwabo abakimanyi, oba n'akuwabula oba n'akulambikira. Ekibi ekiriwo ti omuntu yandyagadde okwebuuza n'okutambulako n'okwekolako, naye ennamba esinga mu basawo abamu okutuusa ku kituufu amala kukwetoolooza. Kyokka abasawo abatuufu mwebali, era abantu abatudde mu nsonga zino mwebali abatuufu mu bitundu ebyenjawulo. Wabula ensi y'emyoyo egamba oli kanyanga kugulu, kubanga baakusookawo baanyiza ensi y'emyoyo. Oli kanya kugulu, olitambula nnyo, ate ssente ziritutereeza olizijjanga mu kiwato nga mazina. Lwaki? Nti otudde mu musango ogwabo baakusookawo abataasobola kugenda na nsonga zino mu maaso. Omulembe guli baazeesamba, bano lubaale baamwokya, bali essabo baalimenyawo, bali bagamba tetukola ebyo, abalala ne bagamba bya sitaani. Era omulembe ogwo ne gulokoka
kati olwaleero ali atuddeko emyoyo egyo okuva ku bali abaagisobya giba girina okuba nga minyiivu nga tegikuwuliriza, nga ne bw'osaba ofune ssente ogitereeze gyo gyennyini tegisobola kukuwa ssente, nga jjo gigamba bwe giti ti abaakusooka be bataabateerawo musingi, olina kwejja wekka luyalwa mu nnyindo okusobola okwetereeza ate oteerewo oluguudo eri abaana n'abazzukulu abalijja. N'olwekyo omuntu yenna nga mubuyabuya ng'alowooza nti basobola omusabira ekintu ne kimusengukako ate akikuteekako tasobola kikuggyako. Bubeera buzaale, bubeera butonde, oli mulokole, oliko ebbala tewaligula era tewaliteekawo na kizigo, wabula wazaalwa nalyo, okuze ng'oliraba oluusi ku lubuto, mu kifuba, ku mikono, ku mutwe oba mu bisambi oba mu mugongo. Oli mulokole naye nga okimanyi nti olina ebbala era ng'okimanyi nti gye muli makyaki musaba naye nga budde eka ate waliwo by'olaba eby'engeri. Kyokka bw'oloota ebirooto oba n'oloota ekintu ne kibaawo n'ogenda ewa paasita ajja kuga nti oyo mwoyo wa Mukama. Kituufu tutuddeko emyoyo emirungi egya Mukama, naye omwoyo ogwo ennono zaagwo n'obuwangwa bwagwo na butya bwe gwayisibwangamu kituufu, omwoyo ogwo gunakkiririza mu kyaki. Lwaki abantu abasinga bagenzeeyo ate ne bamala ne balemererwa? Kituufu omwoyo ogwo ennono zaagwo n'obulombolombo bwagwo ne butya bwe gwakolebwanga, kituufu ennono ezo ziri mu kyaki. Kale ekintu kiri kimu, kwe kutuula wansi omuntu n'amanya, ate omuntu n'anoonya, oluvannyuma omuntu n'azuula. N'olwekyo omukyalo ono Jazimiri Jaze oba Zulufa, omukyalo ono yawasibwa omusambwa ate ne gumala ne gumusiba, oba kitwandikagambye nti ne gumuloga, oba nga bwe munaagenda okugattibwa mu kyaki omusajja n'akuteekako empeta, naawe omukazi n'omuteekako empeta. Eyo ly'eddogo erisooka lye bayita nkusibidde awo, nkwetunzeeko, toliraba musajja mulala, olisigala ng'olaba nze. Obufumbo obwo bw'empeta kyova olaba nga Lubaale abuwakanya nnyo era n'asattulula amaka g'ababukoze. Omuntu yaliba teyeegomba kusamba gawuni oba kumuteekako mpeta, kubanga omuntu bw'aba tannagenda mu mpeta amaka gabeerawo nga gateredde entende. Abantu olugattibwa bwayita emyaka 3 mugenda okulya nti embaga gye twaliko jjuuzi myaka 3 emabega kwena omukyala yagenda dda era yazaalamu n'omwana. Kale waliwo ebintu ebimu ebyetaaga okuba nga tebirina kuzannyirwako. Okitegedde? Mwezuule, mwenoonye. Omuntu alootagana ebintu eby'enjawulo, tuula wansi mwogeremu ku birooto ebyo ne balo, muleke kwemalira biseera. Oba musobola okukwataganira wamu nga mukolagana bulungi mussa kimu, mutambuleko. Ebirooto bye bituviiriddeko kukaaba, ebirooto bye bituviiriddeko kubonaabona, ebirooto bye biviiriddeko abantu bangi emirimu gyabwe okusaanawo, ebirooto biviiriddeko abantu bangi pulaani zaabwe okugootaana, ebirooto biviiriddeko abantu bangi buli kye bateekateeka okufa n'okubasobera n'okupulaaninga ng'ekyo ekitatuuka oba ebiyigganyizo. Oloota mu birooto ng'obudde bwa kaafiyu, mwenna kaafiyu gwe mumanyi obulungi, naye ng'olaba amagye, poliisi bagoba abantu mu bibuga. Kyokka olina wooli ku mulimu okola, osirikidde ekirooto ekyo, ozzeemu okifunye mulundi omulala, ogambye bino bye bya bulijjo, ozzeemu okifunye mulundi ogwokusatu, ogambye bino bye bya bulijjo era okuva obuto ndoota. Naye nga mu kirooto oloota olutalo, oloota amagye gagoba abantu, oloota abasirikale ba poliisi, kaafiyu, buli omu bamugoba kuddaka. Kyokka ekirooto ekyo kitegeeza nti wooli wonna
oba ku mulimu wonna w'okolera kiseera kigenda kutuuka ebintu byawo bisaanewo, ebintu byawo bife. Kiseera kigenda kutuuka oluusi nga tokyalina maanyi, tokyasobola leebuleebu, lwala asitudde enkundi ate nga lw'omutegeera nga n'obudde bwagenda dda. N'olwekyo mulina okwegendereza. Abakuumi Liiso Ddene Ddunda Namugeeka Kiwa Mirembe, nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.